10 more seconds. Today, my high knees. 5, 4, 3, 2. Buli muntu wa guru atambule. Kano. Junior, yonge la mo speed. High knees is that dara. Nyo. Jona. Nyo. Jime chilishia. Oli steady. Hey, take a mu. Ndiyo hiyo. 4, 3, 2, aya, lunge ne punch. Mubadde ki? Mulaba cinema. Opposite arm, opposite leg. Kampola. Muvu yakola maguru. Yagala kuzimba kisambi. Bakyala okoya amaguru aga gasagala agalimu ebinnya. Era ku matyokole ku lunge singa zino. Mbere wa katawi. Tongera 5. Mami kicks zitulinze. 4, 3, 2. Wacha wewe. Emikono wano. Tekiwumula. Kicks emikono waguru baba. Mulaini ne shoulders wano wenyini. Awo. Kakati. Kicks zongere ko maso. Aha. Chirichitia baba. Umukono gutambule. Jona. Chirichitia. Kiki jongere maso. 4, 3. Kati buli wamake mu plank, high plank. Kati ngenda kebera embuto z'abantu. Amanyi gatuusewa. Junior, olina okusiba nga tokka. Nyweza olubuto. Nyo! Hey. Bwe bakunyigako ono omusajja nnyona. Alina omugongo. Yakola olubuto ne lunywera n'omugongo kyekyo. N'ono omusajja nnyo. Mwoli. Ono mugumu. Alinga mutayimbwa. Aya. Seconds endala 2. Tojjayo. Ate toluma mannyo. Aya, water break. Tugende party semba ya workout. Tuinawo burpees. Tuinawo skaters. Tuinawo plank jacks. Waliwo ekifuba. Waliwo skaters maguru. Plank jacks, urubuto, nemikono. Mwemuli. Tukiwunzike siyagala abantu batadda mu kintu kino tutambule buli omu waggulu tugenda mu bapisi muvu ya full body obuto amagulu ekifuba gira kubeera bweti tugenda wansi nokola push up novayo notukira mu sport nobuuka emirundi 15 3, 2 modified move sijja kubuuka omuntu alinga omugongo si mulungi amavivi si malungi ojja kutambula nange mulimu abalina ensisinga gw'okubuka kukolera ddala wikikwaneka munguluze okolanga bwenkoze bapi entuufu push up nga siziraba juni ezomeka anti ezo 4 aya 5 more 4 jona kiri kitya 3 2, and 1. Ule mwaje mka trot. Seconds 10. Tuyingire skaters. Skaters genda kubeda bwezi. Genda wansi. Mupata ne side endala. Mumbeda bwetu. Move etabuka. Pap. Aina lowa back etali nunji. No mgongo. Nabaganyo ku. Bana basajja banange. 3, 2. Aya 20. Side ne side. Okwata wansi. Omugonga guli flat okugula okomaaso ofunyako kati baka nesigala ngeri straight esira yonna li kugula okwo okomaaso okuba nti ekisambi kikola junia kiritya tabu yenyini wante wanabaawo tabu baba leero twaze mu best tongera 5, 4, 3, 2, and 1 fena tugende wansi wano wenyini plank jack ngiddamu muvu ya lubuto mikono lower back modified move eri bweti kati abalala wano amakumi asatu moving time ayina obuzibu ne lower back weight nene toyinza kubuuka okolanga bwenkoze omusajja w'ebikuubo kolanga bano webakola taata nzendeka ntambuza balwadde
Kukera kumachano nonyaka tuyo mubiri. Nofurumye bintu ebiyinza okuleetera kansa. Sukaali amanyiddwa nga diabetes. High blood pressure. Oyinza okuba n'amasavu amangi mubiri. Obigoba bw'oti. 4, 3, 2, 1. Twende burpees. Moving time. Buli omu asituke. Push up. Tambula. Kitabuka akasirise kayingirawo. Twende. Junior kiri kitya? Twende. Go. Push up. Genda waguru. Kati mupe 5. Wewe. Twende. Aha. Hey. 2 and 1. Kakati. Tugende skaters bakulu. Mubinja. Gundi. Tambula. Waliwo abayinza okwejjerera leero. Katumalirize workout. Tubabuzeyo obubuzo nga bukamu bubiri. Batubuulire. Yuri atista. Kwata wansi. 4, 3, 2. Plank jack. Uli omake wansi. Aya. Jona mwoni. Oyinza okubanga bano abake bolaba okuba ageze nnyo mu gavumenti emuyambe. Gavumenti yekuwa emmere. Twende. Jina tugende. Wewe! Omusajja wa bulaka bannange. Mwoli. Olina kubaamu ng'otambula ow'ebikubo naawe kyekimi. Ayayayaya. Tuzikize. Tugolole omubiri. Tetuva wetuli. Tutandike ne mase ya hip. Wano wennyini. Ka stretch kano omuntu ali okeetegereze nnyo. Yinza okeera ku makyangula hip yeekute. Otambula ekintu ekitambula bulungi. Kano kakuyamba ofukamirawo ti ku vivi n'okikola mu mbeera bw'eti. Obanga hikweta nobeera wakatawi saidi endala zekigere emabega lower back lyoliringa teeka erina okubeera stede kawansi gena mu child pose. Beyo maso mundi ogusembayo wansi child pose mujye waguru tetusobola kwerayira maso eza quads sikoti zibadde nyingi mu mbeera yakawunyemu watrakiti okwata omusajja gumugayimirira kugulukumu bw'aba takisobola yoteeka kabangali kaba anywedde teri atatamidde atasobola kuyimirira kugulukumu gende saidi endala. Aye, we get a white, which is Galeo. Breathe in. Again, I can get over to you. Out. In. And same by you. And out. Ngasina zingaho. Tuina yoba genya bali wano. Swahaba. Swahaba yingira wano. Kakati. Swahaba manya gwani tata. Zimula umaru. Zimula umaru. Kati biche byakusikirizo kujja. Ogaina ikanchikwatemu mbadde nzisawubi kyekisookerako era nkuwulidde muganda wa olina okutereza amawugwe kale n'omuntu aliyo ng'oli mu mbeera efaananako bwete olinnya amadala limu abiri n'owulira nti omutima neetaaga otula wansi kera ku makya okoleku ekisasayizi kijja kuyamba kyamaanyi nnyo umalu yitayo abantu nga 5-10 bagaye bakeere ku makya bakole ekisasayizi nsookera ku muzeeyi wange mwami abakali nabeerukolaawo wali okola ne damu okole ademu ne landilodi wange mwami tata taswa naye mugamba akole akole n'okubanja tabanje nnyo tabanja brian sange mukole kuba mugeze muli bavuka tono naye mwine embute nnyo ate omukyala simuulidde omukyala naye ajja kukola naye ajja kukola kale kyekyo bye bigambo bya umalu
Jimmy, hey, ono yena mukuteri nyakubanga chivade tabu yenyini. Hey, Jimmy. Hey. Jima, ni manyikoli ya Jimmy. Ah, nze Jimmy Nsaba. Jimmy Nsaba. Hey. Hey. Chechi, biche vya kusikiriza. Badola basajja bakera kwechanga. Bade, nsira kula basajja nga bakera kwechanga. Neshilala. Hey. Nga mpulira nzisabu binyo. Hey. Kukusara ombi gateko. Atolu uto luno. Orubuto? Ujja kuba bulungi. Ndikeeta andise. Ujja kubeera mu mbeera ya stereo. Jimmy yitaye abantu babiri basatu. Ah, sokedde ku muzeyi wange. Hey. Amuyita mukyala kya simire. Hey. Aleni Mary. Hey. Muyita Jakole. Ne okay. Sister wange akeera kole. Hey. Amuyita Jackie. Hey. Ageze nnyo. Asana demu she. Hey. Nokuliatereze. Nokuliatereze tirizemu. Hey. Then empitane abana be namwonga awo kisuguwa. Wane wafe wano. Wane wafe bakereba kubeduira. Hey. Kakati. Enchat komone full body workout endala. Era tugenda kola mubiri gwonna kuva ku maguru kifuba lubuto buli kimu. Era nga biri basic. Tugeza ko kunona banafa abakacheyungako. Tukomyeo wansi buli omwafu ne chakola. Alinye kigali tutambulire wamu. Ekirala tulina ka WhatsApp group otusanga ku 0774071586. Njidamu enamba yo 0774071586. Osindiko kwe namba yo n'erinnya lyo n'otwegatako oba okyagala ntukubira wamu. Byebye byange bya leero tusinkane enkya mu full body workout endala. Musibe bulungi temuva ku Bukedde TV.